Kyekyo njereko mikono gyange muli mutya mugamba ki mbalamusiza okuyita mu nnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe family nze mbabuulire kyoto kino muyigamu ki kirooto era oyigamu ki ofunamu ki nabagamba mulimu gya kukola lwoto guno mukama yandaga nti nsuka nimanyi byange byakuyigirako mukama nagamba nedda sibyo weka ine mbira abantu bangi zibayitamu mbikuwa ojja kukira abantu sibiyoweka ojjako olina okubuulira ensi yonna obabuulire ki kye balina okukola nasooka nekigira nesooka nti kiwanvu yanetukatukekisea nagamba mutabani kola guno omulimu kitegeera so navayo negamba nja gukola era mukama katonda kwadde omumato oluganirawa libasanyu n'ekitiibwa kimuddire amiina ndabala bible verses about widows sula bible zikwataku namwandu ye muntu widows ndaba namwandu ye muntu yafirwako bbaawe so ye namwandu oba widow ebisaidi eri base mwandu oba widowa so nesaala zino kyoto kyaddeku namwandu taze kiti ekyoto kino nalabye waliwo omukyala bambi yafirwako mukyala yaze mu kirooto muno mukirooto muno yaze anangamba nti nakyalire waka gyembeera nagamba junior nze nkwebuuzeeko nze okwebuuza lwaki mu bantu bonna bonna nze nkwebuuzeeko ntagala bambi ombuulire ntandikirewa nali nfunye omwami waye nga munaye musajja wampisa atya katonda musajja mulungi naye munnange yatuka ekiseera nanfaako kimanyi njagala onsabe nje ombuulire ntandikirewa kulonda omusajja era omusajja atya katonda musajja omulungi wempisa ntandike ntya luli munaye manyi nze okuba nti lwakiyitamu netekitegeeza nti munaye nti nze asinga obimanya so ne manyi muntu asookuwa amagezi nemugamba mpulira ekirala naŋŋamba nti ekirala njagala ombuulire tukkirizibwa okuddamu netufumbirwa oba ye tukitandikirawa nemugamba kale ngenda kukubuulira so awo kyotoawokyoto kyakomye nga mugamba nti ngenda kukubuulira omukyala ono mukyoto muno namulabye simwogedde yabadde mukyala womugenzi kaye mukyala ono amuta nakamya nakamya na mukyoto muno gunalabye na matresi so ate nga mubituufu era mubyaddala mwambe mwami yafa bambe emyaka ndoza nga etaano emabega efa 2012 2013 awo 12 mwami wambe yatufaako kaye mwebwe gumule mirembe so nze mbabuulire bible kyogerako ki kyoto muno tuyigamu ki ngenda bibawa mulabe bible kyogerako ki mukitegeera kyoto muno Bible verses about widows kansuke mba Bible verses ekigala isula Bible zikwata ku namwandu then jja basomera nga bwe mbanyonyola nga bwe mmaliriza bwene musome Psalms 68 verse 5 bwene musome Deuteronomy chapter 10 verse 18 bwene musome Psalms 146 verse 9 bwene musome Proverbs chapter 15 verse 25 bwene musome Isaiah chapter 1 verse 17 bwene musome Exodus chapter 22 verse 22 bwene musome Jeremiah chapter 49 verse 11 bwene musome Mark chapter 12 verse 41 to 44 bwene musome Luke chapter 7 verse 11 15 bwene musome Deuteronomy chapter 27 verse 19 bwene musome 1 Corinthians chapter 7 verse 8 to 39 bwene musome 1 Corinthians chapter 7 verse 38 to 39 era to 40 nako 40 kasome baka kakulu nyo nako kikulu si kakulu ne kikulu njakola mwenji nezigamba nti tata wabwe batalina bakitaabwe era oyo yena ababeererawo wanamwandu ye Katonda ekyo mujja kukiraba era mukimayi bulungi mujja kukiraba mujja genda mbisome njagula mwesula ezigamba nti gezaako olwanirire bamulekwa enfuzi era gezaako olabe nga obeererawo abo bannamwandu babeererawo ye mujja kuziraba nja kulaba Yesu weyazuukiriza omwana yali afudde ate omwana wa namwandu yali afudde
tukajukira babo yali afa no mwandu fosi na kibagambe Yesu naje na mgamba toka hapa umana na muzenguru mujja kulaba wao so mchimanyi mukama atubelerawo mujja kulaba kigamba ati Katonda njokula mwetu Yesu irawo kigambira anti mukitabu nti kirungi atali mufumbo ina ina obana ne mwandu ina ina okusigalanga bwatu naye okwa nti munna yonzo kutaswa kwefuga bulungi so mufumbirwe mushitegera mukama akibagamba so kiri kiyali ambuuza mukiwulira ndowooza njagala mbijire mu malume gamba nti bintu byange bya Katonda kigamba nti omukyala ina ina bwafiire omwami we waddembe okufumbirwa nga bw'aba ayagadde naye afumbirwe oyo naliko omusajja owa Katonda mukitegeera afumbirwe naye n'omusajja owa Katonda omusajja wa Katonda yafaanana atya yoyo omusajja nti eyo omusajja ogumanyi nti munaddiini mukitegeera ekirala but atera amaleyo n'agamba nti naye era bw'abalabanga but mukama eragamba nimujja kulabiranga nga kiwandikibwa nti naye aba musanyufu asooka omusanyufu bw'asigalirawo so mugende mubisome mugende musome nze mbaddeko akatondo ke mulina okufunamu ebyo zimbaako butonotono just mbaako butonotono mugende bisigadde mu byenoonyeze sagabba byonna sagala manyi mu magamba somere byonna byonna nedda nedda mugende muzesomere nze kibuzo nkizeemu kiyambuziza nti asobola okufumbirwa so era n'okumbuza nti atandikira wa alina okufuna omusajja oyo eyeka ekintu kyemuwa omusajja atya Katonda kikiyambuziza nti munne ntandikira atya Katonda ate ekirala kiyambuza nti akkirizibwa okufumbirwa iyo okkirizibwa bambi tekina buzibu era kimala ne kiwandikibwa nti era osobola okusigala nga bw'oyagala so naye ate era n'agamba nti naye ate olw'okuba nti abantu temulina kwefuga temulina kwefuga okw'emibiri gyammwe abamu so kiba kirungi nnyo n'ofumbira okusinga bonaayonooneka nga tewefuze olw'okubagaako okussa mubiri gwo bana ndoza kibanyonyodde mukifunyemu bannaye ndoza mukifunyemu mbagaye saala nnyo bajjira njagala mugende mubyesomere bannaaye bingi byemusibwa nyiririzo mizinze mulina okusoma okusinzira byembagamba bitono bingi birwano mizinze mbasomera osupozinga waliwe mba njogera n'opozinga n'ojuliza n'ogiwandika n'opozinga mpaka n'ogera n'ozisoma Amo njini ya rukundo Facebook, kurangana magara kwa Facebook. Kisugu Uganda tumanyi mino Facebook, kwa Facebook accounts. Twitter at Amo njini, Instagram Amo njini ya kumina mkaga tano, ya mumu endamu na namusangu. Follow Facebook page, For God and Our Heaven, Raj page. Genda yu like inge page, sharing inge videos, finafino nyambeko, tamza chigamu cha mkama. Walo YouTube account, Love Amo njini ya, Oba Amo njini ya rukundo. Genda yu, usubscribe ingo, sharing inge videos, kwa tangiru wamu, tamza chigamu cha mkama. Facebook page njewa ade. For God and Our Heaven, Raj page. Jino like inge, sharing inge videos. Kwa tangiru wamu, nisharinge, entambi ezo. Lechidala, atakiriza nga Yesu somo mulokozi wo olinda kibannaayo kibukasea kibagamba olinda ki ate gundi akikola ebyo ebintu bagamba byekwasa muve ku byokwekwasa nze utafuna kakisa ako wali gundi gwegwe kiriza Yesu Kristo ngo mulokozi wo obusigale bujja kuba bujulizi tuna batizibwa nenga oli mulokole olinda ki ayi nabatizibwa ndi muto ate sima genda ogene pastor wo genda ogene bakulembeze b'eddiini yaffe ba bishop ba apostles n'abalala bonna bajja kuwabula mu nsonga eno abantu abo baliwo okutuwabula abakkiriza tuli okwewabula era kitukakatako okuwangula emyoyo ne tugireeta nnya Yesu Kristo mukama waffe mbaagala nnyo mukama Katonda bakuume okuyita mu mwana wa Yesu Kristo omulokozi waffe amen. Zamuli enyimba sizoni mugimani wasi basi bagolide zali bago omutonzi zali bago mwana w'omutonzi Yesu Kristo amina.